bana wangaba lonji ba baby mugamba mutie ya walaisha films mwele kuwanga mtu wa kusimbe chiloke ya fenu jeno show jemu waga lokuza majemu ya yanila anti prosperity nabs the anishosho bewa mwendi wanokuwa weleza ebiru njibe msingo kwa gala na henga sinawa kugenda maso kambaguli ya bateka mkasete nitusabi kablu nyato shanana aha kimota jistudios wale nakulabia kubitala prime plaza mgende mbache kinga kwa first level mana ibajaba webiru nji na Prosperous Powers, auto spare parts, wali kulubiri ring road, opposite zing zing furniture, wajia kubakula kwa bulunji nyo. Aha, nina wabatu wanga bulunji mstudio, kawa beya njwe tugende maso, nomla mwagwa fogwa lero. Beya mjiri ya mkuli. Amanya ni dovozi, walusi mimi zamiru, omugando msiramu, omubwati. Ya, yeah, omugando yes. Msiramu muuli, dene saidi ya ninayo, omchala, kawa beya njuri. Owe motoka, how pretty, so pretty, bane mugamba mtia, madema mizinga, nele lo. Wendy Banange omwana wali mu house timu moto kamuli de wali mu house yeah ngatuke na maso no mundi guno twino omulamwa banange gunuma gemazimanange gunuma ransonga tugenda nituzikira ko banafe tindinga nengendo abamune tugende ya luwa wa fort poto tugenza kuzikira ko banafe ne banange kamba buzi rachi mutufumbira obuji bokana katogo Mutuwa mbanga kukulumbe. Alice mwani wede mfumba kumata. Enteza kamiza. Ha? Chiembuza. Emichele jote tejigulibu wako kukulumbe. Bantu wange. Pretty. Sama nojogele kukumanza sitite gira raja. Ngo sese. Nonyone wete adikia siwa laba. Eh. Ebisele ebisingo olumbe romu hafu do. Atena nge complaining. Asiza bawa gira. Chisuse. Raja. Katino muinzo kuwa mwanyo wabu ujinga temuli matowate muli sukari. Batu wana katoko. Akakawa mwogonga akawa. Ocho gara ko. Banyo nyole. Banange. Nzembuli levyo vyantamia. Ne? Ensonge vile tabamu. Olumu tonenya mwanyo. Omuta soa kuwa. Mujukila okufa kugwa omu. Bigwa bitalaze. Bigwa bitalaze wena tomanyi. Atele ya bintu vyo kufa. Mwabantu wa kuchalo, mamulete mmele. Mamulete mwoga akawa, mamulete mmele. Bwawa ulio ya gasukari, jangu na obuunga, jangu olesi chilo ya obuunga, kwa leto obuunga. Jangu neka kota kaka sukari. Mama nyo, mkulu msa nilichogele konze, kwa hiyo kumio obujo mtani msukari. Na hese ngamba wabuavu, katonde ya bawa, ye ya tuma. Na ye, nze nkumuli ya bigambo bino. Teri muntu yenna akera kumacha na agamba nti ngenda kufa ngenda nfudde nga netegekera. Omusajja yagamba kulolera akalambo ko. Banango obwavu buluma businga silimu obwavu ndwadde mbi. Okumanya obwavu kintu kizibu nnyo. Omwavu ye muntu walalumyeko omwavu. Na muluma. Okumuluma kusende. Nga muluma. Omwavu akolima nolowooza atula ku ntebe emu ne Katonda. Wangi? Omwavu. Omwavu nga yakoli midenzo loza tokisigala tuka jendaga. Mwaji. Obwavu chintu chibi. Oba bachiteka muchi. Ate oba akasajja akavu. Nga ate oli kampi. Banange gubula asala. Gubula asala. So akati nze nandi gambye. Omuntu yenna yandi koze sente. Omuntu yenna. Yani mwe sogera bubi. Jagala mkwate bulungi. Omanyi mwe bakula bulala. Omuntu wayogera ku mize ja bala. Bakatika kuba. Labe mbweyo. Tega tumanyira. Nze bo mvuma mvume mwana wa mama. Na ye obwavu buli muntu yandi koze sente. Kusi otandika okulaba ne maguru obusajja tebuwe. Ne dala abasajja abampi ate ko bandikoledde dala sente. Omusajja omumpi akolima. Na ye, nze nebuza. Ale ne wataba nti obacho obachi. Kisinze omusajja omwavu ne waba mwavu. Ayogera we bitono na yo musajja. Richard chingambe like omusajja omumpi wali obadde ko naye. Nze naliko nakasajja akavu. Anabera ko nako. Ngate kampi. Gwe, okimanyi tali muntu asinga kwananga mwavu. Mwava solo kugamba gwenja kuzimbira nyumba emuyenganga iwakaja asula asula mbiwembe bito nyabiti kwetandi kwa kutanya ngatandi kwa mwami ukakuya mami walusimbe kintu kyo singo okwerabira nti omwavi ne wabaye afudde omugaga afudde nsonga bafumba buji wache batufumira ku matakala bagaga nange nche buza buli je twagambye nti bigwawo bubwi wana ngaba nakule amata ne akamba bulire okimanyi nti obuji bubu nanyo kusinga amata amata bantu bagaya yanira nyo omuntu asobola kuveria uwe bambya mala omwezi mulamba kitufu bino bitu yetogera omuntu asobola kumala omwezi mulamba nga tanyedde kala atakatogo akatogo ko anti akatogo chiribwe chiti chizibo sango lumbe nga lwa katogo ko kakokereba iyayo wachiribu chirobo mucherenga alwa lumbe olumu lo sanga nilo bategekira akatogo ebijanjalo mulimu bisatu mwoga akawa neyo chisimba kwa unyisa
Muli mubu no bukazo boku chitu ndubu no. Nekaja nesowa ni kati kunganye mele kao zantua lila mbuwa yange. Wakasi mwe. Kumbe mbuki. Kwa kunganye mele wajituwa lao zantua lila mbuwa yange. Chizibu wa sango lumbe roka chogo mtu nonga kunganya gama ntua lila mbuwa yange. Kutemba waka kaze wa singo kunganyiza kukumashi manya gena funa mwenye ma atenzi ya mkula ili. Nama sepidi wakamba. Awa mbazi vali imba. Nama sepidi wakamba. Eye mele tewa yambizi. Eba yako na bana babweka. Namba ya kangi abana tofumba. Namba twalira bawo. Tokana. Naye mbere eba yako kize nilayo mukazi gwemanyi. Abera ne chisero. Anti juke amutseo bawatira mu. Bamalo kuwate biwatanga atola ka asebali. Wano wakatinga atekawo nyama ya mbizi nyama ya mbizi. Ngatekawo naye munanga olunaku lumwe chisero kyagwa. Nechirika. Ngemere elimu. Si nyama ya mbisi, ee mele ba yawe. Awe kutu kama ya mbame tofumba. Matufude mubiachi. Banago wafu uruma, businga wana sirimu. Kuwango wafu unga wakurumi ya uli laka uruku. Bulumano omulambo. No uli, ayye. Ya tenga tituna yoga ya nyoku wafu. Chisoka mdala. Obote uwa wafu. Uwa wafu nanyi zibwa. Nzena gena kukumukolo. Ulira, nzena gena kukumukolo ogumu. Omwafu ule tembera. Omwafu. Gwota ya lambano, echitufu cheba gamba, olaba anga chichamu, nenga geba gamba gemachi, gemazima. Nze nagena kuku mukolo ogumu. Omwavu ye yali akulembe debu ati maso, nga atudde ku ntebe. Nibaleto buso wanibwe mmere, buso wanibwe mmere. Natandiko, na chuse chifibwa ati, naka, ii bamba pati ya mafavu. Toso wala jegulira. Chokana woka ya nila masani. Guma omokole maongo, guma omokole. Aso wala kaya na nagamba bamba desavu. Tee wakara ojo. Omavu taba na choisi. Chifana gana gana omuntu apangi senju. Omupangisa taba na siteji. Nomavu taba na choisi. Lava yu, chakuzi kuna takuli muntu mavu. Obabubabufuna njizwa responsibility. Lava yu, omusajja. Olava tewali musajja taso alabili ya mukazi. Wademuli mugamba mavu. Naya sowa hii ya yaka goye. Ola anenga lozino. Kama ya jitonda katezeka na kata. Ela mulimu zine mpangu. Kakati. Lava yu, boku atavoti ya vigalo. Nomite, nse saka la kube ila muno. Era njagala pera lubiwa naye mukulu wa simbe kitibeko wadde yagala kubera olugundi naye bananga katogonga nkakoye akatogonga koye abantu bangi batuzimbye kuchuka batuzimbye mbuto bazinga mugenda kuzika kuzine nyimbe za ba muchibirolens bali bakafana naye meno ewafe wansi bananga katogo yemmere yo muchalo je tulina nini ebuza okufate balangi lanti gundi agenda kufata soketu gulo muchere mujja tukoze nsobi nini nebuza akatogo bafumba mbogo naberanga akawa ati nakone bakabba no mtu ukenje okwagala okulya ate nemmere nebula amukulu osimbe kan kunyenye mwana muwala yuno yangambe mune chinto tuchogereko bambi tunjo tuchogeddeko ngera bo tuchogedde bwe kiri wamale twaje tugenda kuchusa abantu banji badenga ba complaining ngani shesho betu yambe yogereko ogomulamo tugogeddeko na yenga bambi okufa bambi gabitalaze tachija kuchuka cheka cha buwangu abatuteka mnono ate osimiga ebyo simigambo byafe Mukama katonda ya byogera. Nga namba ta amina. Oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note 2, emu note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwe bijukize bironji. Ateno mwana watu kusinte izo mtu wabulijo.